tusoma wano Arapex tile adhesive. Adhesive wachikirira cement ona gosiba muchi. Acho ndoza tufune ka papula ka. From the word adhe. Aha. Yes. Yeah. Awo muzai inkwaga te. Not remember this kalabanga. From the word adhe. Ginda this is an adjective adhesive. Mwenga mukwata nyumenti na bisoma ne 1976. Robisoma. Wembeliranga mfunye nkoze si 4 era kembere gi certificate of education. Ndye unayitinga Uganda, Kenya, Tanzania. Fwe twa koleranga. Ebyo mubabikebera ono wa Kenya ku UNEB. Nga ne wabera Agudde. Fwe physics wa fwe twa mukoleranga mugundi. Gundi ne ono physics wa kachofola bamuyita nnyo. Niyo wedda yali mukalu. Kati wa mu mulembe gwa mwengo omwana okuyita ina banga mugezi nnyo. Mugezi nnyo. Gwenze emyaka gye ni mugiri nkaga mwenda. Nini kyasobola ku computing ano wa senior 6. Ona somera wano ku kamera. Yes. Kakati omukuru ono Tadias. Kakwa anjuri de tulye tulina. Sanso kula bako. Nangi sanso kwezi. Okwaniriza. Webale mirimu jonna jonna. Nangi kole jobuweereza. Ina cha kuliga cha amani. Nti omuntu okwewayo nakola kuba ku ntobo y'omutima gwenga tasubira kusasulwa. Voluntary. Bucha ku machamo kama nakola chi. Nakujukira. Nakujukira. Amina sef. Soba tuita ba Ziden Tel Center. Eranga ba distributor ba Arapex tile adhesive yesemita siba tiles nezinywera ndegwenda bila mudwaliro egola bila mudwaliro kati gwenya gala ndabire wani wange na balala bakirabire ko ngate bagenda kayunga ate kirungi kya tile boze bakako ezine engerize zinyogoga munyoze nyumba za fingeje zibugumamu kati nga kukabugumuka ogenda bugenji wali ngo ojambu jasati yo enduru nga wewe ndao aya kwa mzee osangi ndo tuse mu myaka jyo bukuru.